Omubaka Dr. Lulume Bayiga agamenti omufere Peter Lwabi eyamweyanjulira ku simu nti Faaza John Baptist Lule yasooka kumugamba nga kitabe bwali omulwadde n'amuweereza 15,000 ku mobile money ate olwaddako n'amubikira nti omulwadde yali afudde era n'amuweereza sente okutuusa lyamusabye sente nti aliko abazungu ali bagenda okukyala emalongo ku ekereziya ng'agala ensimbi ateekera abagenyi bano n'amusindikira omuntu amutwalira 250,000 n'ekibumbi kya Bikira Maria nga zino zizamukwasizza. Omusajja ono amaze ebbanga ddene ng'ankubira amasimu naye nga yeeyita Faaza Lule. Faaza Lule ye bwana mukulu w'ekigo kye Malongwe. Naye nga muweerezaayo ku ssente. Kakati yagenda n'angamba nti nafiirwa taata we. Omulambo guli mulago talina buyambi. Ne ngamba nti nteeka okuyamba Faaza. Afiirwa taata we ate sijja kusobola kuziika kubanga nali ngenda mu committee work, mu field work. N'olwekyo ne mpeeza 15,000 ku mobile money. Musajja ono yazifuna n'okukuba essimu n'agikuba ne yeebaza. Oluvannyuma yantegeezezza nti na ayina abazungu bava Canada bagenda kujja okuyamba parish yaffe ye Malongwe naye era ategeka omukolo ku Sande eno okusobola okulaba ng'abasembeza bulungi nga nanga ampise. Naye nagende Malongwe ku parish okusooka okweyanjulira Faaza n'okumukubagiza. Saamusangayo Faaza Lule ne nfuna essimu ye nga yanjawulo ku y'ono omufere. Ne mbuuza nti Faaza Lule yafiirwa kitaawe nti Faaza Lule tafiirwanga kitaawe. Faaza Lule yennyini yatuuse ku poliisi y'e Lugazi omufere Lwabi abadde abeera mu linnya lye gy'akuumirwa n'amusuya kajijo ebibuuzo n'atunula butunuze n'avumirwa ekikolwa kino kyayise eky'obubbi. Ategeeza nti ye bazadde be tebafanga gye bali balamu n'asaba Lwabi avunaanibwe ng'amateeka bwe galagira. Kyo nkivumirira kubanga kimenya amateeka okulaba nti oli akozesa amannya g'omuntu ate n'agenda nga asaba ssente ku bantu era nga musango ogusaana okuvunaanyizibwa ng'amateeka agaffe bwe gali aga Uganda. Akulira okunoonyereza ku buzibu emisango poliisi y'e Lugazi Henry Yayibala ategeeza nti Lwabi agenda kuvunaanibwa emisango ebiri omuli okufuna ssente nga kwesa olukujjukujjo n'okweyita kyatali. Gye buvuddeko omulabirizi w'emitiyana Dr. Samuel Stephen Kazima yalaginya gavumenti batasi ku bafere be yagamba nti bafera nga beeyambisa amannya gaabwe nga bakozesa emikutu gy'ebyempuliziganya okuli Facebook, amasimu ne intaneti ne babanyagako ensimbi n'abagoberezi baabwe. N'okulaba ng'omuntu yenna agampeereza ssente bakusima tokkirizanga. Bokede TV eyogeddeko n'abamu ku bantu okubadde ne Faaza Henry Mukasa oyo buvuma avumiridde ekikulu eky'obufere ebituse ne mu bannaddiini. Vumirira nga kyaki era kikulu kive okweyita ky'otali naye nga mu butuufu bangi kibanyize. Ebyo nga biri bityo Meya w'e Kawempe Municipality Haji Mbaraka Munyagwa mugaati gwa Abadde yeerwanyeeko olw'abasawo abafere abakwatiddwa olunaku olw'eggulo ne balagibwa ku gataliiko nfuufu nti abasindika ne bajjanjaba abantu kyokka nga tebalina bisaanyizo. Abasawo bano abafere bakwatiddwa KCC era bwe babatadde ku nninga ne bategeeza nga bwe bakolera ku biragiro ebya mugaati gwa Abadde. Munyagwa ategeeza nti abasawo bano abafere kyetaagisa batwaliwe mu kkooti bavunaanibwe boogerere eddala ekituufu abatuma. Agala abakulu bano abadde bajjako abantu baffe omusaayi mu ngeri emenya amateeka bagende mu kkooti. Nyira ku stehoni baagala mu kkooti, I want them in court. Batuwulire ani kubanga baagala bava wa Dr. Makanga kiri wano. Henry Nsubuga ne Setimba Joseph bakusakidde eggulo lino ku Abakedde TV.